Lero katusome ku mutego bayita mukuza nnume. Mukuza nnume ngeri nnya woliwulira. Muganda wange mukuza nnume dagala nnyo ku side zombi, e side y'omusajja ne side y'omukazi. Gw'otasaanye kusubwa kuba gujjudde ebirungo mu ggonga gwo. Era gujjudde vitamins ngazo nga wengendo kunyonyola muganda wange. Mukutandikira ddala amanya ne doboozi bampita Dr. Kansi wa The Bedroom Teacher. Muganda wange obanga olimpya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno. Era bwe bange kunyumidde nkusaba ojiwe ekigalo. Muganda wange tugenda kusoma omuti gwe bayita mukuza nnume. Mukuza nnume ddagala nnyo. Mukutandikira ddala tugenda tandika ne saidi iyo wabasajja oba saidi y'abasajja. Muganda wange kugwa omusajja ayagala okugezaamu ko kumuzubulayo. Ng'owuliro oyagala kugejja ng'era zubulayo ekuswaza nnyo oba ng'ogiwulira ati ng'amazima temala ku sayidi eyiyo. Mukuza nnume asobola okuyamba ng'omugaseemu omubolo okuba ng'oyongera ku sayizi yo nga ggwe omuntu. Sayizi yo neera niko okuba ng'ewanvuwa n'okugejja nga yo. Era mukuza nnume mulungi nnyo mu kujjanjaba abantu abayina ekirwadde ky'amaanyi g'ekisajja nga ggwe amaanyi go matono nnyo era ng'amaanyi go g'amazima oba waakayingira ate n'osammula oba waakayingira ate n'olebera oba waakayingira ate bugumu ne likuba g'amazima n'okolola ogenda okukomekkereza ng'omaze kyokka ate nga munnoowo akyayagala. Muganda wange wali badde wettanira kye bayita mukuza nnume ono n'akuyamba okubeera nga akujjamu embeera eyo ey'okuba ng'olimu nafunga ggwe omuntu. Era mukuza nnume ku sayidi ey'abakazi abongeza ku appetite olw'ensonga appetite ku sayidi y'abakazi zitera okufa nga bafunye infections era nga n'ensekeza bwe zizibye. Era mukuza nnume ono wabanga amufumbye n'amunywako ajja muyamba okubeera nga awona infections okwekutula agenda okukomekkereza g'amazima ng'asaza kimu. Era mukuza nnume ono muganda wange kugwe omuntu g'amazima nga oyina peini mu masozo nga baka peini mulimu omuntu n'agamba nina baka peini oba baludde ku nzina muganda wange ng'oyina baka peini eyo mukuza nnume ono wobanga omunywedde asobola okuyamba okubeera ng'owona peini. Era mulimu abantu abayina akafuba ak'ennaku zino n'okubeera nga bayina kafulu mukuza nnume ono wobanga omunywedde n'omuteekamu ekyawamala asobola okuyamba okubeera nga owona ekifuba n'okubeera nga owona kasenyiga kano. Era mukuza nnume ono muganda wange okumanya wa mugaso nnyo ku sayidi zombi. Muganda wange alete ssanyu mu maka gammwe mwembi olw'ensonga awonya gonoliya, awonya endwadde za STDs, awonya endwadde z'okwegadanga ezo ezitagwa mu maka ezibuza appetite mu maka. Kiba beta oba lyali badde tteeka nga buli mwezi nga mmwe abafumbo mutera okunywa ku ddagala lino egganda ne liba nga libayamba okubeera nga musobola okutetenkanya okubeera nga mufuna kimmodu kyammwe eky'okubeera nga babapimpina. Era mukuza nnume ono muganda wange awonya okubeera nga oddukana era awonya constipation kugwa omuntu atafuluma bulungi asobola okuyamba. Mulimu abantu nga bayina amannyo gabaluma mukuza nnume ono bw'obanga omusanyusezza asobola okuyamba okuwonya amannyi wano. Era ayamba okubeera nga kugwa omuntu ayina olubuto oyinamu gaasi oyinamu ebikyafu mu lubuto bw'obanga omunywedde n'obeera ng'omufumba n'omufumba n'ofuna emirandira n'ogifumba n'ogattamu muganda wange ssere n'ogattamu nevvu ajja kuwonya olubuto lw'okubeera nga lukuluma. Era mukuza nnume ono awonyeza ddala muganda wange omusujja oguno ogw'ensiri era n'obeera nga g'amazima naawe owona. Naawe omuntu ayina kansa nga kansa akufukidde ekizibu abasajja abasinga bayina kansa mu busajja bwabwe era y'ensonga lwaki babeera bamala mangu y'ensonga lwaki bakendera mu sayizi. Naawe mukuza nnume obeera ng'omunywedde asobola okukuyamba ng'ogaseemu akakitonto ekyo asobola okukuyamba n'obeera nga kansa onaawona bw'obeera ng'omuddinganye. Nkujjukiza ntunda ebizigo ebyerusa kugwa omuntu ayagala okweruka, ntunda ebizigo ebijjako obugalo obwakoona kugwa omuntu ayina
parts ezimu nga za bulaka atenda langa njeru ntunde ebizigo ebyannacho ebijjako enkovu ebijjako embalabe ebijjako binamasuna ebijjako ebiguna ebijjako endwadde zonna zonna ezolususu era muganda wange bijirako sabuni ne oiro muganda wange ntunde degali ya mazige kyala nabaga mazibe naku bilinge samulanga munya Rwanda liseleza tadika lizaliwo myano okubugumya ntunde degali ya manyinge kisajja baliita muzina kyalo zina nozina ne bakuyita muzinyu w'emmana kafuru muganda wange tugule eddagala lino tubenga tusobola okubeera nga tujjanjaba nkujjukiza tinna obufumbo kwezi na wonoobeera nga temwezi n'ogenda kukomekkereza nga gamazima bawo oba omusekazi wo ng'afunyemu obwenzi era muganda wange ntunda eddagala likomyawo omwagalo awo mu nnaku mukaaga era ntunda muganda wange eddagala lya supalooko mukazi wo bawo n'abeera ng'akulookingiramu naga agamazima kino kikazi nkyagala okwekutuna nga ne waba atambula alowooza ku ggwe ntunda eddagala erisika ebigaga eddagala erigeza akabina eddagala eritereza ebbeere muganda wange eddagala erijjako mugaba ntunda ekyogo ky'omukisa era ntunda ekyogo ky'okuweebwa oyagala kubeera nga bakwanjula oyagala kubeera nga oli muganzi wa bbaawo oyagala kubeera muganzi ku mulimu eddagala lya bakasitoma nalyo nditunda tusangibwa kitende ku luguudo lw'entebe woba tasobola kutuuka webakolera delivery namu abantu abali e Bulaaya basobola okuba nga babakolera delivery woba ng'oyagala akuume atakuume.